Abakristaayo bakedde mu bungi okweta mu kusaba kwa Sande esembayo mu mwezi guno ku kkanisa Katematazi Church ng'olwaleero kubadde kwa njawulo nnyo kubanga kubadde kw'abaana bato. Okusaba kuno kwetabiddwako abantu ab'enjawulo mubadde amyuka omukubiza w'ekkanisa eno Reverend Frederick Ndimulala, omutandisi wa Delta TV, Oweekitiibwa Dr. Kanuga Salentake n'abakristaayo abalala bangi. Olw'okuba lubadde olunaku lw'abaana oba bayita aba Sunday School, okusaba kuno kukulembeddwamu mwana muto era nga kuvudde mu kitabo kya Makko ng'era kukulembeddwamu omubuulizi owa Sunday School ey'ekkanisa eno Elizabeth Kisaache ng'onakutambuliriza ku kusonyiwa. Awo ne bamuleetera abaana abato okubakomako, abayigirizwa be ne bajjunga ababaleeta. Olunyiriri olw'okumi. Naye Yesu bwe yalaba n'asunguwala n'abagamba nti, mukkirize abaana abato bajje gye ndi, so temubagaana. Ono era asabye abantu okukola ebya Katonda ebinabatwala mu ggulu. Omuntu atalina bibi, waba oyagala obulamu obutaggwawo, tulina okwenenya buli kaseera kubanga tukola ebibi. Ani ayagala obulamu obutaggwawo? Bwe muba mwagala obulamu obutaggwawo, tulina okwenenya buli kaseera. Abooluganda tetukola okwenenya. Omubuulizi Kisaache asinzidde wano n'asaba abazadde okukomya okuyingira n'abaana baabwe mu kkanisa nabo mwe basabira kubanga abaana mpawo kibayiga ky'amaanyi nga kale basaanye baleeterwe mu Sunday School olwo basobole okufunamu ennyo. Kubanga mu Bayibuli etugamba nti muleete abaana abato gye ndi. N'ekirala muleete abaana abato wano namubaleka Mando Church kyokka nga Sunday School gyeri eyo njereere. Tulina okubaleeta buli omu bamukkiriza. Wanene we mubaleka wano tebategeera buli kimu kye baba boogera. We mubaleeta mu Sunday School bayiga okuzinira Katonda, bayiga okuyimba, bayiga okusoma Bayibuli, bayiga n'okubuulira enjiri. Ono era asabye bato banne obutanyigira bazadde baabwe nga babakubye ku bubooko kubanga Katonda agamba mu Bayibuli nti suula omuggo olwo omwana ayonooneke. Ba Sunday School we baba babakubye tekitegeeza nti tebabaagala. Kubanga mu Bayibuli egamba nti suula omuggo oyonoone omwana. Babeera bategeezaako basomesa kubanga olala we banaabawa ekintu ekyokukola ojja kikolerawo. Mukama yeebazibwe. Kyokka omubuulizi Kisaache bw'atuuse ku ky'okusonyiwa asabye abazadde okusonyiwanga abaana baabwe kubanga Yesu yagamba nti asonyiwa ye yekka ajja okusonyirirwa. Abaana ba Sunday School we muba mukoze ebibi mugendewa bazadde bamwe ne mwenenya. Abaana ba Sunday School we baba bakoze ebibi mubasonyiwa. Kirungi we muba mubasonyiwa Mukama ajja baddiza kubanga mu Bayibuli kitugamba ti we mukola ebibi ne mutasonyiwa bannammwe ne Mukama yennyini tajja kusonyiwa ebibi by'oba okoze.